Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi rafa'a as-samawati bighayri 'amadin tarawnaha wa thumma istawa 'ala al-'arsh. Thumma istawa 'ala al-'arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamar. Kullu yajri li ajalin musamma. Thumma usalli wa sallimu 'ala habibana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Usi nafsi wa iyakum bi taqwa Allah kama yaqulu Allah fi kitabil aziz. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tukatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت الغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وقال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمهوها وخالق الناس بخلق حسنا وبعد amatendo amajuvu agatali mu bukende vubonna ga Allah subhanahu wa ta'ala yeka oyasani do kusinzibwa mu butufu nga byonna ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wa ta'ala bisinzibwa mu bucamu tumwebaza okutuwangaza okutuuka kusawe eno weti nga tukyasa nga tukyali balamu bangi balina pulaani okutuusa olunaku olwaleero nga balamu naye nga Allah subhanahu wa ta'ala yabateekateeka okubanga tebalina kutuusa leero bakadde baffe baganda baffe Allah beyajjuludde abafiiridde mu njega eyatuuse esajjize embaale tubakubagiza ne tubasabira Allah subhanahu wa ta'ala okuba nti agumya famire zaabwe n'okubakakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala yemutesitesa omukulu ku buli nsonga yonna era n'okubajjukiza nti ffenna lyekkubo tugamba nti Allahumma ighfir lahum warhamhum in kana mu'minun. Nabwe kityo wabitibwa abalungi kyabbeeyo okumanya ensonga zino nti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqiqukum. Omuntu Allah subhanahu wa ta'ala tegeeza nti omuntu yenna okufa kwadduka embeera yonna gyawangaalamu nga alwana obwezizingirira okubeera omulamu yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti okufa kwe tudduka kyaddaaki kujja kututuuka kwe yonna gye tujja okuddukira mwanatu ekyewuunyisa baganda baffe Allah lobuyinza bwe bwa waggulu yali yateekateeka nti bonna agenda kubajjulula mukadde ke kamu mu kifo kyekimu ng'ate abakunganyiza okuva mu bitundu eby'enjawulo n'abasa mu super custom n'atuusa akadde nga balina kufa mu mbeera y'amazzi bantu kumi n'omu bonna Allah naseima nasalawo n'abajjulula bwe nagamba Allah subhanahu wa ta'ala
ntithumma turadduna ila alimul ghaibi washahada. Oluvannyuma Allah subhanahu wa ta'ala yategeeza ntujja kuddizibwa gyali. Oyo omuyitirivu w'okumanya omukenkufu amanyi ebyeikwese n'ebyeyolefu. Baba yatulabula nti tujja kuddizibwa gyali, ekikulu si embeera gye tufuddemu, si kyekika ky'okufa kye tufudde. Ofudde mazzi, ofudde masasi, ofudde butwa. Ekikulu kyekiki ky'ojjulukuse nakyo ky'otadde ku akawunti yo. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga asonyiwa baganda baffe abo. Era still tutwala okusaasira eri famire ya abadde omwogezi wa Uganda Film Council, mukadde waffe Sheikh Ensereko Mutumba Alhaj. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga amusonyiwa era abeerenga amusaasira. Abadde mwogezi wa Uganda Film Council nawe bakwe ekitiibwa ky'abawala DC Kayunga, abaddemu ebbanga Allah subhanahu wa ta'ala yamuteekerateekera nti ajja okukulemberako abantu beeyo, era bwatyo Allah n'amujjulula. Byonna Allah abitulaga fe abakyali abalamu tufumiitirize, nti omuddu yenna Allah gawadde amagezi agafumiitiriza bw'alaba ensonga bwe zityo, ng'alaba bajjulula abantu beyayogedde nab'eggulu nti tusimbudde tugenze, nga waliwo n'ababadde babalinze ne bukyenkeera, ng'ababadde bagenda okweyunga ku bannaabwe bali mu kuggibwa mu mazzi nga teri alimu wadde kenyeenya, essimu zaabwe zebabadde nazo, essente zibadde mu nsawo, n'emmotoka mubatambulidde, wallahi tebibagasizza kubataasa kufa. Ekyewuunyisa nti n'abadde nnyini mmotoka yagiwa mutabani we nti vuga abantu abo batwale, mutabani Allah naye n'amujjulira mu mmotoka. Abooluganda abasatu nabo Allah n'asalawo n'abajjulula mu kifo kyekimu. Kituwa okufumiitiriza nti mu mbeera yonna gy'owangaala mu bulamu buno obw'ensi, faayo okulaba nti olongoosa, kubanga tomanyi ekiddako. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala ku nsonga ennya ze yeesigaliza, nga zo zize yekka yaazimanyi, nga tiri yenna ayinza kweyimbamu nti azitegeera. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti wama tadiri nafsin bi ayi ardin tamut, teri kuffe teri kiisi yenna mulamu, teri assa amanyiddi bw'agenda kufa na wawe agenda kufiira na kiki ky'agenda kufa, wallahi teri akimanyi. Ekyewuunyisa nti buli yenna Allah bwe yateekerateekera ajaliye mu kifo eky'enjawulo kyonna Allah teyasiima oba teyasalawo, omuddu akadde bwe kasemberera ye kennyini atambula anoonya ajaliye. Era osinga wabaawo embeera ey'okugayaala, omuddu afaayo nnyo okulaba nti ateekamu speed akadde kaleme mmuyitako atera ajjulukuke, kubanga bwatyo Allah subhanahu wa ta'ala bwe yateekateeka. Abibitibwa abalungi, tulongoose, faayo okulaba nti bwe kaba kadde kasitwala sooka ogisaale olyoke okole ky'ozaako. Naye bw'ogamba nti tugende tunaasaalira eyo ne muyita ku mizikiti nga n'akadde mukalina, muganda wange Allah bw'atujjulula bagtatan ogenda kubinnyonnyola otya? Buli kadde konna akakuyitako tekagenda kudda, faayo okulaba nti akadde Allah kaatuwadde mu bulamu buno tukakozese bulungi, embeera eyo egenda okuba nti etuukawo mwanattu, nga tulina gye tusobola okwanjula ery'omulezi waffe Allahu subhanahu wa ta'ala. Saba Allah jalla wa ala asse okusasa kudubeera ku mbaka Muhammadin
sallallahu alayhi wa sallam nabu wabala fubana na ye ukulaba ntie dini enu mwana tu ebune nsio kuleto burungamu nukusashira kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya bitonde nemba kutiranga sejemu ukutia Allah subhanahu wa ta'ala haka tukatihi mubukaka fubu wakumutia wala tamutunna illa wa antum muslimun ukufa kugendo kubandi kukugwira embera ya maze gendo kujja embera yonna ekusembezo kufa eri Allah ukufa ukufa kwa bantu juru kambula mwensenu egendo kubandi ejja mwana tungoli muslim ona kulwalira ebitibwa tujja kutunulira hadithi إذا كتاب بيتوا أبي كبشة الماري رضي الله عنه التجيزة أم بك صلى الله عليه وسلم الحديث أجوك رأي أبي كبشة الماري رضي الله عنه يقام أنت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نولر أمنين وأمين أمتانا Tata Kasimu sallallahu alayhi wa sallam Nga gamba anti thalathun uqasimu alayhinna Ya gamba anti ensonga satu Zairako Allah wange subhanahu wa ta'ala anti intufu Ensonga satu umbaka sallallahu alayhi wa sallam Yatuka kasana gamba anti azirairako Allah subhanahu wa ta'ala ukula gobu tuwazo na gamba ntwa uhadithuhum haditha fahifadhuhu nensonga zengendo kutla koku bategeza fahifadhuhu ensongezo na zomu zikwate umbaka sallallahu alayhi wa sallam echikaka fwechiri wu ntiyari iracha liswadi kudumasduk Omwogezi wa mazima asingayo ngana mazima gayo gera chateko kubanga tugagoberera n'okugakiriza bwe kiba nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ye mwogezi wa mazima asingayo watyatenga agambye nti ensonga zino zirayirako Allah Ensonga yonna gy'aba tutegeeza bw'abanga asooka kulayira omuntu yenna Allah gwe yawa amagezi agafumiintiriza kiba kya bbeeyi gyali era kya buvunaanyizibwa okuba nti amanya nti ensonga ezo olaba zirayidde ensonga ezo nkulu ezeetaaga okubeera attentive okuziwulira Nsonga chile ilu za tugamba, ilu wa chile ilala iddi. Altege izomu baka sallallahu alayhi wa sallamu nsonga isoka. Musonga izu za gamba anti ndaira Allah wangi. Ya gamba anti ma naqasa malu abdi min swadaqa. Ya gamba nabbi sallallahu alayhi wa sallamu nsonga ziraida nsonga isoka. Ya gamba antiteke ndera mari ya muddu urokuwa jemu na sadaka abadan nina gamba antimari yeyo yeyo ngera weyo ngezi insu ngezo kubanti umbaka sallallahu alayhi wa sallam asusi kurayira na tukakasa antimari yo muddu teke ndera urokuwa antia jemu na sadaka Mwana tu kusonga yemu Allah subhanahu wa ta'ala Yatutegeza musuratul ahzab Endo kusonywa Bialaga nisechi sonywo Nabo bialaga nisokubanti ajakuba wejana Yatuka kumuteko guawa antuwa wa sadaka
nagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti wali mutaswaddiqina wali mutaswaddiqat abasaddaka bami nabasaddaka bachala a'adda Allahu lahu maghfira wa ajran 'azima yabalagani sokubanti ajjakubasaketi soniwo nempere nene irange mpere yusindala wabula jana ya Allah subhanahu wa ta'ala atuka musura tutauba atugamba tuhudhu min amwalihim sadaqa gamba abantu bechibi nacho bakwatemu sente zaabwe basaddake bafune ensonga zino bbiri ensonga esooka omuntu anasaddaka nga jajja okufuna yagamba nti tutwahiruhum Allah subhanahu wa ta'ala ajja kutukuza abaddu abasaddaka ng'ayita mu mbeera ey'okubasangulako ebyonoono kubasonyiwanga ekyokubiri n'agamba nti watuzakihum biha ajja kuba Allah subhanahu wa ta'ala ayinjiwaza emmaali y'abantu nga bwe tutunuulidde aye esoose nga Allah alagaanisa abasaddaaka okuba nti abasonyiwa n'okubawa empeera ennene nga ye janaaye ne tulaba n'okuba nti wano abagaanisa kuba nti ajja kuba nti abatukuza nga abasonyiwa ebyonoona bibasangulako n'okuyinjiwaza ebyo bye baba basigazzaawo mwanattu tebyakoma ku ekyo ate era omubaka sallallahu alaihi wasallama n'atukakasa nti malayika bbiri buli lunaku zisaba esooka neesaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga akuba ekituli mu bugabirizi bw'omuntu alina obusobozi obusaddaaka n'ateefiira y'okusaddaaka n'atasaddaaka eyookubiri neesaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga ayinjiwaza emmaali y'oyo asaddaaseeko era nga malayika ezo edduwa gye zisaba Allah subhanahu wa ta'ala azaanukula tubeerangaawo n'olaba nga yeefu nabyo biringa ebizingamye ng'olaba byokola biringa ebitatambula soka weebuuze nti wandibanga gw'omu kwakwatiddwa ku dduwa zeezimu ku malayika ebbiri omubaka sallallahu alaihi wasallama zayogeddeko mu hadiisi ekyo naye n'obulungi bwonna obuli mu kusaddaaka waliwo era ekitondi Allah subhanahu wa ta'ala kyatulabula ekiyitibwa ashaitan yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti ashaitani yaidukum lfaqra shaitani yokyekola ekutiisa na bwavu bweraba ng'oli mu mbeera eyagala okusaddaaka ekugamba nti ogenda kwavuwala omutwalo gwo ogujjako ebbiri ogenda kwavuwala ekkumi lyo olijjako emitwalo ebiri ogenda kwavuwala lwaki kubanga ekimanyi nti singa osaddaaka Allah subhanahu wa ta'ala agenda kusangulako ebyonoono era n'ekimanya nti mu bantu abagenda okuweebwa ejjana al ajran 'azima naawe omuntu asaddaaka mwali ng'ate eyagala lisiti ebeerenga ewera ey'abantu bejja okuba nti eyingira nabe emuliro jahannamu kati esala amagezi gonna ng'ekutiisa obwavu oleme kusaddaaka entuumu y'ebyonoono ebeerenga ekwetuumako ofa eya Allah subhanahu wa ta'ala eri abaddu abasaddaaka oleme kugifuna ofundikire ng'owangala n'ebyonoono mu bungi bwabyo ofundikirenga tosaddaase ofundikirenga ne ku lisiti y'abantu Allah bagenda okuwa empeera ennene toliiko ebeerenga ekwesigaliza obeerenga jahannamu ogingira nayo kyevudde kugamba nti togezaako okusaddaaka ensonga eyo Allah yagikulabula ne bwekityo bwe wabeerangawo embeera yonna omulanga gwonna ogubeera gukubiddwa ensonga yonna ebeera ekujjukiziddwa ng'ebeeramu okuba nti okwatako mu nsawo y'okuba nti ovujjirira ensonga eyo bilmaruf mwana tufanga y'okulaba nti okikola kubanga kikakafu bulungi nti ky'oba otoddeko okuwaayo
kiba tekiweddeewo wabula ekyo ky'oba osigazza kiyinjiwazibwa n'ekyo ky'owaddeyo kiba tekifudde bwe kityo togge mu mbeera efaanaganako bwetyo ofangayo okulaba nti mwanattu ensonga yonna ekwetaagisa okuwaayo tosikattiranga era olw'okuba nti mu mbeera y'amagezi gaffe tulabanga abakendeezebwa kyeyavudde alayira omunene wa umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nagamba nti wallahi uqsimu billah ma naqasa maalu abdi min sadaqa tegenda kukendeera maali ya muddu olw'okuba ajeemu n'asaddaaka wabula yeyongera bweyongeza nabwe kityo ensonga eyokubiri mu nsonga omubaka sallallahu alaihi wasallam yalaira yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti wala zulima abdan madhulama sabara alaiha illa zadahu llahu izza yagamba nti omuntu tayinza kulyazaamanyizibwa n'atuusibwako obulyazaamaanya bonna mu mbeera yonna n'agumiikiriza obulyazaamaanya obumutuusiddwako illa zaada llahu biha izza okugyako nga allah subhanahu wataala omujja oyo amwongera kitiibwa omuddu yenna alyazaamaanyizza bw'akola ensonga y'obulyazaamaanya kuno ku nsi atambula yeebwala bwala eri oyo gwe yali azaamaanya naye ate ono atuusiddwako obuli azaamaanya mwana twatambula nga talina mutawaana gwonna omuntu yenna ali azaamaanyiziddwa ayita mu nsonga nnya ensonga esooka omuntu ali azaamaanyiziddwa asobola okuba nti abanja haqi ye eri omuntu oyo gw'abanja era nga mu kumubanja asobola okuyita mu makuba gonna g'aba asobodde okuba nti afuna haqi ye ensonga ey'okulimu ayita omuntu ali azaamaanyiziddwa kwe kuba nga omuntu oyo amusonyiwa singa afuna obukakafu nti byamubanja talina busobozi ebyo bimusasula akutte emiliyoni ya sente agiwadde omuddu agende mu katale atandike okusuubula asasulenga mpola mpola olunaku lwagenze mu katale okusuubula akatale ne kakolerezebwako omuliro byonna bye yabadde asuubudde okuba nti atandika okukola ne bitokomokera mu muliro aba talina kyazzaako byonna biba biweddewo osobola okuba nti omuddu oyo omusonyi wa lilla nogaa nti talina wagenda kujja sente kamuleke ensonga ey'okusatu omuddu ali azaamanyiziddwa gy'ayitamu kwe kubanga asonyiwa omuddu oyo gw'abanja bimaana nga amaze kulaba bimaana mu kumusonyiwa nga tafuddeeyo imma alina obusobozi obusasula oba tabulina naye ng'anoonya bulungi obwo allah subhanahu wataala bwe yasuubiza abagumiikiriza nga batuusiddwako obulyazaamaanya nga bwe yagamba nti innama yuwaffa swabiruuna ajirahum bighayri hisaabi mu mbeera bwekyo nosalawo noga nti omuddu kamusonyiwe lilla nga ky'onoonya obulungi obwo allah bwe yasuubiza abaddu abanaalekera bannaabwe nogamba allah wange nkusaba omuddu ono omumalire nange ompeemu obulungi bwogenda okuwa abaddu bo yoma lkiyama ng'embeera esajjuse n'ensonga esembayo kwe kuba nti omuddu oyo amulindiriza yoma lkiyama bubeere nga battunka mu maaso ga allah mulimu abaddu nga bakujjukujju asanga omuddu nga yagula ettaka lya naye nga lyandagaano n'afuna obukakafu nti abaddu abasse omukono ku ndagaano eyo bonna baafa naayita mu lukwesi kwesi n'agenda n'afuna ekyapa mu landi nga kiri mu mannya ge nga n'emyaka ataddeko mikadde mugenda ogenda mu kkoti okutuuka nti omuddu ettaka lyatwala lyange
ngo obujulizi bwoli natte bugasa abaali vuddeyo okuwa obujulizi nkituufu ettaka lyono nga bonna Allah yabajulula ate ng'oli ekiraga nti kike kyekyapa kyalina newankubadde yakifuna mu mbeera ya mankwetu omuddu bwatyo watu alina gy'ogenda muwaabira newankubadde amazima abeera agamanyi newankubadde abeera akikakasa bulungi nti yakunyaga naye aba yakusinza obwongo ng'asobola okubeera omwenkanya mu nnamuleeyo si mulala ye ssaabalamuzi omwenkanya eri ebitonde bye Allah subhanahu wataala omuddu bwatyo asobola okulindiriza gw'abanja ku yawma alkiyama nagamba nti kamulinde tutuuke mu maaso ga Allah omuntu bwatyo omubaka sallallahu alaihi wasallam yamuyita omwabulunkupe almusfilis yababuuza bashaba nti mumanyi omwabulunkupe ne bamuddamu nti omwabulunkupe yoyo atalina ssente wadde ekikumi nabagamba nti abaddan sigwe ŋŋamba nabagamba nti omwavu lunkupe yoyo omuddu eyali ku nsi nga mwana tuyasalanga eswalaze zonna wa zakati nga nezakati yaziwanga wasawumi nga nokusiiba yasiibanga naye nga mu mirimu gyonna gye yakolanga ku nsi fakad zolama fulana yalina embeera ey'obulyazaamaanya bye yatuusa ku bantu ategeeza omubaka sallallahu alaihi wasallam nti omuddu oyo ajja kujja ku kiyama n'emirimu gye nga mingi naye ng'abamubanja nabo bajja kujja nga bangi olw'okuba nti ku lunaku olwo tewajja kubeera karensi yonna oba nsasula yonna nga yakagwirawo Allah agenda kukwata ku mirimu gy'ebitonde bye yali akubanja emitwalo ekumi bakwate swala emitwalo kumi baziwe omuddu yali abanja emitwalo ebiri bakwate swala emitwalo ebiri bawe oyo abanja emitwalo ebiri abanja omutwalo bakwate oba bisiibo oba zaka oba hijja paka lwebiri gwawo yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti wa infaniyat hasanatihi emirimu bwe giri gwawo nga mwaddu ng'ate abakyabanja abakyaliwo bajja kukwata ku byonoono ebyabo ababanja babeere nga babitikka ono omuddu abanjibwa kuba akafaananyi omuddu yagenda n'akola obwenzi nga buyitirivu ayenze ku bakazi tomoni ne bakwata obwenzi bw'omuddu olw'okuba nti bayogedde eri Allah nti singa babunkendeezaako minzaani yange ejja kuba ebalansi nga bulungi babutikka omuddu gwe babanja subhanallah omuddu shiriki gyeyakola nga tewali nayo bakwate shiriki w'omuddu bamukutikke olw'okuba wasalawo n'olyazaamaanya ng'olowooza nti omaliriza ng'olowooza nti ku nsi otuuse ku buwanguzi omulungi ampuliriza muganda wange wonna gy'oli fanga y'okulaba nti ki buli kiisi yenna akubanja omusasula bwe kiba nga omuddu wamuli azaamaanya na kitiibwa kye nga wamugeya wamukonjera olw'okuba muli mu byabufuzi oyagala gwe ng'owagira ayitemu nkukakasa nti tebyakoma era tebiggwanga wa innama ng'ogenzeeyo n'owetondera omuddu oyo gwe wali azaamanya kitiibwa kye gwe wakkakkanya gwe wayogerako ebyensimatto onoonya obuganzi ojja kulaba obulumi obwo nga bamaze kukwata ku swalazo nabwe kityo omubaka sallallahu alaihi wasallam n'atuwa amagezi nti embeera yonna bwebangeze nga mufunyeemu obutakkaanya n'owooluganda oba n'omuntu yenna tomulindanga kukutwala omu maaso ga Allah yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti faliyatahallalhu lyawum ensonga mubeere nga muzimalanga kuulwo muzimalire ku nsi kuno genda omwetondere omugambe nti muganda wange nakusobya naye nkusaba onsonyiwe nabwe kityo ng'ensonga nga bwe ziri ennya ensonga gye tukoonyeeko ey'okusatu
eyokusonyi womuddunga totunulidde oba akwetondedde oba takwetondedde n'omulekeranga kyonoonyaamu Allah naye akulekere ku lunaku awatagenda kubeera mbeera yonna nnyangu ensonga eyo mubaka gye yakuunaku sallallahu alaihi wasallam nti wama dhulima abdan madhulama sabara alaiha illa zaada llahu biha izza tayinza kulyazaamanyizibwa muddu naguminkiriza okujjako ng'omuddu yali azaamanyiziddwa mwanattu bw'abanga aguminkiriza n'asanyuwa abyazaamanyiza Allah muwa kitiibwa kuno ku nsi ne ku akhira n'ensonga gye tujja okusembyayo olw'obufunda bw'obudde y'ensonga omubaka sallallahu alaihi wasallam jalaira yagamba nti wama futiha yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti wala futiha abdan baba mas'ala illa futiha allahu alaihi baba faqra yagamba nti omuddu tayinza kugulawo mulyango gwakusaliriza okujjako nga Allah subhanahu wa ta'ala naye amuguliddewo omulyango gw'obwavu abebitiibwa ebiseera ebisinga embeera egenda n'etuma omuntu nabanga buli gwabaala byamugamba muganda wange nina nga bwakulaba bw'ati kyasooka okugamba nti riziki yange eri mu nsawo yo mulimu abayina enjogera kano kenkulabyeko sikyafudde mungu alyose n'akuleeta ye mama ekinkezeza nga kikulu oba leero nasanzaani mu mbeera yerukiriku eyo bwetyo era ogenda okulaba ng'akala ng'akugamba nti oba olinamu kyolina kyobompa olinamu etaano olinamu omutwala awo ogumpe nga ye obuwangaazi bwe bwonna abuwangaalina mu mbeera yakusabiriza naye yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti omuddu yenna awangaalira mu mbeera y'okusabiriza nga yenkola ye nga bw'atyo bw'atambuza obulamu bwe nga sigamba nti oba afunyemu emergency once in a while kubanga waliwo omuddu ayinza okubeerawo nga kimugwiridde bugwizi n'alaba gw'asobola okutegeeza ensonga n'amugamba nti muganda wange mpaayo emisaayo ebbiri nzire waka nga kimugwiriddeko olwo naye waliwo embeera ejja ng'omuddu bw'atyo bw'awangaala omuntu bw'atyo nga embeera ze awangaalira mu kusabiriza busabiriza ye muntu omubaka sallallahu salam gwayogeddeko nti singa aggulawo omulyango gw'okusabiriza Allah subhanahu wata'ala amuggulirawo omulyango gw'obwavu weewuunye nti oyinza okukikolera ebbanga naye omuddu gw'osanze n'omusaba ebbiri n'azikuwa n'oddamu enkeera n'omusaba ebbiri endala n'azikuwa era bw'oddayo omulundi ogw'okusatu ajja kukubuza nti musiraamu nfudde lusuku ye ggwe ddirwa obeerako ne ssente abalala ayinza okukukwatirwa ensonyi n'akuwa n'otambula n'ogenda ati mwanattu n'akugeya oba n'akwogerako n'agamba nti musiraamu oyo yansobera buli lwajja wano abeera ajja kusabiriza oba azze kusaba ekyokubiri okusabiriza kumalamu ensa nti oggwamu ensa eyali badde akulaba ng'omuntu ow'ekitiibwa olw'okuba nti otambuliza obulamu bwe mu kusabiriza ensa zikuggwamu yomunagamba nti oba yabaakyoyo ne bwe kityo abavubuka bonna gye bali baganda bange kapita y'obusiraamu kukula olibaada ez'enjawulo ezikolebwa abantu abalina ku ssente essente ze bakozesa okuba nti bakola ibaada ezo bamala kukola nkole onoowadde ku zaka nga tokola onookola ddi ku hijja nga tokola onoobeerako ddi mu bantu abawaayo nga tokola onoobeera mu baddu nga olinakukwebabuweebwa buli kaseera bwe teweegomba kubeeraku mu abo Allah be yaganyisa okuba nti asonyiwa n'okubawejjana teweegomba kubeerako mu abo Allah baagenda kusangulako byonoono olw'okuba nti bakola ne bafuna ku ssente ne bawaayo ne basaddaaka nabwe kityo twefeeko tufeeyo nnyo okulaba nti tweggyamu embeera ey'okusabiriza sahaba ayita abdurahmaan ibunu awufu radiallahu anhu
Umbaka sallallahu alayhi wa sallam yabaka tagana ne muganda wa muganda we min al-answar ne muganda we wa musanga Allah ya mushturanga inaku sente wa sanga sahaba bitabda kwa ibn Awfu na mugaba anti muganda wa Abdul Rahman mbadden nina bachala basuka mumu ka obumu ka mweko twala ko berengo muwasa na mugamba anti nadda muganda wange to chikola nadda muna mugamba anti kale nine sente ziwerako kankuweke tundu tundu ku byobugagwa byange na mugamba anti nedda tumpa niya musabe ekintu kimu okumulagirira wali akatale agenda okuba nti mwana tu atandika okweyiya atandika okwetikka emigugu Allah subhanahu wa ta'ala yatakabbara kamu mu mirimu omuddu yo gye yali akola Abdul Rahman ibn Awf radiyallahu anhu Allah nayinjiwaze sente ze ekyava mu kuba nti yasubulanga yatikanga emigugu mu Makka Allah natakabbara kamu sente ze natandika okusubula kuva Shami bice byaddirira Allah namugaziza bwagenda okukyanga ye musajja mugagga fugge omusajja atikula ekibuga Makka nekijjula oluyogaano naye ng'atandikira wa kwetikka migugu yagaana okumuwa obubi n'atalawo byayagala okuba nti afuna okuba nti abijja mu ntu yoze ekibulo kiri nti gwe kikyo osobola okuteekawo kikye waakoze abasajja abakulu balaba nga bo bagala kuweebwa buweebwa n'atuka n'okukala n'atinika mukyala we buwalabu agenda amukolerere nobere Uganda nozinga emikono inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abasajja abavubuka tweddeko tetunoonya tetunyooma mirimu faayo okulaba nti konna Allah kasamu baraka nga kajbamu essente beera ng'okakozesa osobole okuba nti mwanattu obeera mu baddu abakozi obeereko mu baddu abawa oleme kubeera mu baddu abaweebwa era ombaka sallallahu alaihi wasallam byeyali afundikira mwanattu ng'alaba obulamu bwe bugenderera yagamba bakyala be nti yenna abeeranga afunye nga haja agendenga Abdul Rahman ibn Awf abeerenga haja ey'obwetaavu bw'essente obugabirizi bwomu Makka abeerenga bumuyambako kubanga alina assurance nti Allah yamusitula asobole okuba nti alabirira abantu tujja kusuka olw'obufunda bw'obudde tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atugase n'ebigambo ebyo bwanaaba kyatutaddewo insha Allah wekijja tujja kumalayo hadithi eyo tulabe ebiki ebyaddirira omubaka sallallahu alaihi wasallam yali atubuulira ensonga ezo tubeebaza okuba nti musobodde okuba nti muvugira da'awa eno n'omuwendo ogubulayo okuba nti piki yaffe gwayo gusigadde mutono emitwalo nga asatu mu musanvu sibe guli Abdul Rahman sente mekebayo za piki emitwalo asatu ezibulayo tubeerenga tugula piki yaffe eyo da'awa esobole okuba nti eyongera okubeera ennyangu abaddu abasula ewala babeerenga bafuna okutuuse baku ilimu naye nga al asbabu Allah kuyayisiza mwanattu yali gwe ebakwata akasenteko mwanattu n'okawaayo ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala ennamba ziri ku sikurini okwo mwanattu kuoba oteeka sobole okuba nti ensonga eno tugigusa tubeerenga mwanattu da'awa eyanguwa tubeebaza era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala buli kiise yennaakwatamu Allah muyinjiwalize enfuna ye era abeerenga amusonyi w'ebyonoono bye abeerenga amuteeka mu baddu badde okuwejjana wal asir innal insana lafi khusir illa alladhina amanu wa amilu ssalihat wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bisabir assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.